Tucha alifena wanakurutimbe mkwano gwange olwa waka ngatonge dokuwe kinenya wamuno kuongiro kubanga tutunulira ensonga sema songa nga wizifana na okuba kumbitundu ebye dunia mkwano gwange abwe bitiono ebye nja uro njagala kudache keno tukiriziganye maro kubanga atera mungiri yemo mkutuwala kumudamu gwanga ilimanyi duanga ilia Ukraine leka tugende kumunsi mkwano gwange ya Ukraine tumarato kubanga netu laba agayo agavayo kubanga bulinda chika botuka mudwaniro eri gwanga lya Ukraine lotegeranti ebintu bine ntambula je bitambulamo tuko kubanga wete kuluuzisa ebintu binjinji kubanga kankubulire musajja munnange nawe nnakyalango belira bano bannabwa usharifa abannansubuga Aisha bafatia efo agamba tya Alisa Keke kabula da South Africa mami wange nnakisitu kansubire nti oli bulungi amajage gwanga eri ya Ukraine abasajja bakulu bavuddeyo ne batuuko kubanga boogera ku n'abamawulire mu ngeri y'obubba mu ngeri ebaddenga ya kimpukumpuku nabo nga beefuddenga babbebe olwo nga bagezaako kubanga batuliramu engeri bwe kyabadde abasajja aba gavumenti ya Zelensky ne batuuka okubanga lwakiri mukwano gwange babateekateeka mu ngeri yabadde y'enkiseera nga ya kyama we was secretly moved ahead of new Russian invasion abasajja basobola okubanga bwe batyo bakikola mu ngeri ya kimpukumpuku olukumba omusajja w'eggwanga erya Russia ng'ateekateeka okubanga naye arumba kati waliwo omu ku bannamagye baggwanga lya Ukraine yatubuliranga brigade gye yali muwali e Kharkiv bwetyo nno mukwano gwange bwe yagezaako okubanga yeekwata ku bisubisubi mpolampola to counter a new Russian assault omwezi guno we gwali gutandisawo mu nnaku za mwezi nga 10 naye akugamba nti bwajjukira embeera yonna bwe yali obwongo bujjukira chaotic scenes in the battle that erupted kubanga omusajja w'eggwanga erya Russia bwatuuka okubanga azzegawanye naffe ne batandika okubanga batuteekateeka okubanga tumwambalira kaali kaseera kazibu nnyo kubanga wakati muffe ng'abejje erya ggwanga lya Ukraine abamu ku bannamagye ne bakomandazi baabwe bali batuse n'okuleeta ekiteeso nga bagamba nti bannange omurasha tumuleka atwale ekitundu tugende tweteeketeeke tunadda okubanga tumutwalaganya lwaki amagye gano gali tegeetegese kimala baali tebasuubidde nti omusajja omurasha asobola okubaako ataaka ennene gy'akola naddala mu kiseera ekyo kati atugamba waliwo kamanda owa artillery unit ng'ava mu brigade eya 5-7 yagamba nti his guns were even firing at Russian troops the day before the gun carriage into the northeastern region of Kharkiv nti batuuka ekiseera nga omurasha tannaba kutandika kulumba bya ddala ne batuuka okubanga bakubagana n'abasajja ab'eggwanga lya Russia naye nga tebannaba kutegeera nti oba ddala Russia yali esitudde enkundi ng'egenda kubanga erumba ebya ddala era kati agamba nti omurasha adi Brezhnev amasto kugamba baali bamaze okubanga bakuŋŋaanyiza ejje eryali eddene eryali ery'amaanyi lyonna nga lirumba kitundu kino kati kamanda ono owa brigade ya 5-7 yama nnyini oluvannyuma agamba nti batuuka n'okwejjusa engeri gye baali bamaze okubanga beegezeza mu majiga n'ag'eggwanga lya Russia kubanga balowooza nti kino kye kyaleetera Abarusha okulowooza nti n'eggye lya Ukraine liyinza okubanga liwera omusajja n'alyoka ayungula amagye n'alyoka ayungula ebyokulwanyisanga mu bbanga buli kadde drone n'endege zikola nnumba zokka abasajja batugamba ekyo kyaviirako okulaba nti omurasha gana amaanyi ge yaleeta gaatuuka okuzikiza amaanyi aga resistance y'eggwanga erya Ukraine kati komanda ono akugamba nti kituufu brigade yaabwe yali amaze okubanga etambuziddwa to bolster defenses in this direction y'ensonga lwaki nti baba gyasaba eggwanga erya Ukraine tebabategeeza na bategeeza nti tulina gye tubatwala naye waliwo obulumbaganye kati olw'okuba kamanda ono w'ekibinja ekya 5-7 yali abirabye eggulo limu ng'ennaku z'omwezi 9 ne yeekengera n'agamba nti Abarasha bandi banno nga baagala kubanga batusalako ye n'amanya ekinzo okubanga kiddako kwe kukwata abajaasi be n'atuuka okubanga bwati mukwano gwange abasengula n'abatwala mu matwali gye balowooza nti omurasha gy'anaasibuka kati bano abajaasi bagamba naffe twalabirawo nga tutandise okubeera wakati mu ddwaniro lye twali tetwetegekedde kubanga bakomandazi baffe batutwala mu ngeri obaoliawo ya nkiso mu ngeri ya kyama ate nga tebatubuulidde obaoliawo nga baali tebaagala kututiisa naye ng'ate baali bateekeddwa okubanga batustationinga mu bitundu gye tuyinza okubanga naffe tuzoganyiza omusajja w'eggwanga erya Russian Federation amagye gano agaatwalibwa mu bitundu ebyokulwanyisa Abarasha gaali mu kitundu ekimanyiddwa nga ekikupiyanski
Eromu kubajasa agamba nti fetwala bila wonga batu tika na ite tuwamanya tuwalo uzantu bajasa in rotation nti walu wibali itawano katife batu tuwaliri tuge ndo kutuke yunga neba nafa bale lawe tuwasangayo nga batu gama na uba aliba akabali itabuleso kubambitundu ebirala katibinono bigeza ko kubanga mkwano guangevi kulagache batu laga nti Ukraine bwetu bwe yagezako ahead of time to scramble forces to counter a Russian build up along its border nti bali bakitegedde nti waliwo ebijja ne bagezaako okubanga bakunganya amagye agana tonda w'ekiremya eri abasajja abeggwanga eri Russian Federation newankubadde nga bali kino bakikoze mu budde munnange tebyabayamba kubanga amaanyi gali otegedde omusajja omurasha ge yasobola okubanga bwati akunganya n'agatuuza ku basajja abeggwanga erya Ukraine baagenda bano okuzuukuka nga omugagga yali amaze okubanga bwati kyenkana ebitundu ebisinga obunene ng'amaze okubanga bwati mukwano gwange abyeddiza but the move was nowhere near enough to prevent the largest assault into Ukraine naye kino kye twakola yadde kyali kyankizo okusitula amagye tugakunganyize wali okulemesa omurasha kwegamba was nowhere near enough kyali tekisemberedde yadde ekimala nti kukyali kyetaagisa okulemesa omurasha wano twalinga kwegamba bazannyo obuzannye kubanga omusajja yali alaunchinze full scale invasion mu mbeera gye twali tetunnaba kubanga tutegeera kati abamu ku bannamagye ab'eggwanga lya Ukraine abataagadde era kwatuukiriza mannya gaabwe bad describing the first few days of the Kharkiv offensive ne batugamba nti waliwo moments when they feared they had lost the front line nga balabira ddala nti eddwaniro kirabika ekyamazima libetenteddwa kirabika abasajja ab'eggwanga erya Russia eddwaniro bamaze okubanga lyonna balyefuze balitutte nga kye balabako obulabi walayi walayi balaba nti omusajja omurasha abamaze wabula kati bagamba oluvannyuma lw'okubanga tutegedde nti omusajja bwati waze bakamanda baffe baatandika okustabilizinga mpola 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 ne batandika okubanga batu positioninga mu nfa ez'enjawulo newankubadde nga nekyo kyakolebwa ebitundu gamba nga Vuvuchansky saako n'ebitundu ebirala bimu ku ebyo ebyatuva mu ngalo zaffe nga tulabira ddala n'amaaso gaffe kubanga nti newankubadde nga amagye gano baali bagapositioninze naye ate tebapositioninga byakulwanyisa naffe bapositioninga yoffe abantu n'emmundu naye ezitalina amasasi n'oba n'emmundu magazini ng'erimu amasasi 17 waliwo abalina ezalimu amasasi 13 ng'ate magazini bweggwamu tuyina kulinda ate emmundu endala ezaali zitekeddwa okujja kati bagamba bino byonna byatuuka kikeerezi ne tumaliriza ng'ebitundu bingi omusajja ow'eggwanga erya Russia atuuse okubanga bwatyo nno abituggyako wabula agamba waliwo baali batutambuza supidi nga tuli ku kkubo omusirikale omu eri atambula naffe bwatyo nno n'atugamba nti tuyina nno bannange okubanga tudduka mbirombiro kubanga bwe tutadduka mbirombiro okusira ku kyali alengedde mu bbanga abasajja abarasha bali batulaba yali yakakijja mu kamwa agamba omusirikale ono nga drone ez'omusajja omurasha zitandise okwokya ebyokulwanyisa byaffe abasirikale baffe ne batandika okubuna emiwabo era agamba nti wano fenna buli omu we yatuuka okubanga anoonyeza lyasobola okubanga akwata okutaasa obulamu bwe bino byonna njagala nkunyumiza olugero olw'abajasi ab'eggwanga erya Ukraine abakuluviira ku ntono naddala ku mbeera nga bwe yabadde ng'omusajja ow'eggwanga lya Russia bwati Erumbye okyali ne muzikulu akasujja lutimbirwa KSO.